Tosobola kulaba kisaaganda kya mmuli nkuubiira nga kigombedde mu magandaazi n'obuuza nti oba byali birumbirumbi. Oba okulaba ebijja bigulana, ebijja bisiira ebikukula n'obuuza nti abange eno entalya menvu oba lugalo nkuula yegyeniigiina. Munkubidde embogga mu kigalagambiro kantandike okugalagamba eyagenze okugoberera amalombe emugga bw'anadda anaaziggyako mu kunaana kuzikuba ku mbagu ze okuteekeddwa ennaali bwe zinaava nga ziwedde okususunibwa zisibwe entala bwe tunaatunda okujja omukembe era ogunaagulya ne ku nkerembe amakondo. Temwogere eyo ebigenda bidda nti ate embwa ya Banadda eridde ekikolo kya Banadda ate Banadda bwanadda enedda wa kubanga banaabatenda okufuuka ab'entuulambi ng'atula embogo mu maaso bakyeta ng'eya zigoto anti amayembe enyooleza mu kyenyi. Mbeebazanga okumpa ekikanduzo okukka mu kawolongojjo okusikaasikanya ku ffumbekero eryaleetebwa omuyiringito gw'amalombe ogwakola omwalaalo mu nseeta ogwavaako omutungo ate ogwabunya bamusenga mu nseeta emiwabo. Kituufu naffe tetujja kufuuka bali abatamanyi bulungi bwa nsiitisiiti kubanga awasa nantasiima tamanya buwoomi bwa nsiitisiiti naye bw'olabanga mu butuufu embwa eri omwana gwayo ng'ogw'emmangala teguuyite era teguuwone n'olwekyo kitala kya mutabazi n'ey'owuwe ekisabaana situkiramu baguka wamma olabe engeri gy'oyinza okuzinga enkuggulo kubanga bulijjo alimu empewo talagwa muliro ate gwonoyota togulinda kugwa manda nga nezinaabala tezirinda ggobe kulanda. Kanneyabye mu mpya z'ababazi ezitoosa bakyase nga mbategeeza nze Kanoonya Juma ndi mutabani w'omugenzi Kavulu Badiru ndi muzzukulu wa Ssalongo Kitaka Yusufu e Nateete mu Kyaddondo ndi muzzukulu wa Swali Kimukasa Magulu ga Ntungo ndi muzzukulu wa Kitonsa ndi muzzukulu wa Kitaka ndi muzzukulu wa Nalugwe era ndi muzzukulu wa Ggulungu. Weewaawo, kubanga ky'akoze kye kisingira ddala obukulu, n'atabeera ng'oli gwe bagamba omuwa butwa wa kyejo, ekiwanga akiyita ŋŋoma, amagumba agayita ndege, essanja aliyita mbugo, mu ntungo mwakuba endiri, ate essanja aliyita essanja aliyita mbugo, mu ntungo mwakuba endiri. Bagamba nti ow'amaanyi ameemanye gamala ebita embuga n'ow'amaanyi yabulwa w'avuba kuba Namalere yabulwa omwalo naye ng'era tubajjukiza ekyoto ky'abasala ziba olunaku olw'essande ng'ennaku z'omwezi 21 tugenda kuba butoola kibbo na mmere era tugenda kuba nkwatanyekwatanye kalambi na bbira tulambulule ate ebikutte entimba n'emigadde. Ow'amaanyi amatono mulumbe anyagamu nnyina naye ow'amaanyi yabulwa w'avuba Namalere yabulwa omwalo bannange bigenda kufuuka kacupya ng'omunnyo ogukoza lumonde tobisubwa anti ennaku z'omwezi 21 olwo lugenda kubeera lunaku lwa wangu lwa sande anti 21 omwezi ogwa ntenvu omwaka 2025 kigenda kubeera kigenda mukululo nga mwana wattu tabalo lw'ensiisi tosubwa bino tosubwa bino nandalabikalabika ng'ekimuli ky'endagu. Gwe wenna aneesoma ng'omusibe alya ensonzi, kwata 20,000 omuntu omukulu oba mukyala oba mwami, ate omwana omuyizi gw'oweerera ojja musasulira 10,000. Wamma ddala nammwe abanaabeera ku nteekateeka y'emmeeza mujja sasula 15,000, olwo mutuule tterere nga nnyindo za nte eziriira mu miti ne zigulwako entaagulo n'enkovu, era amaaso agaffe n'agammwe galabaganeko kubanga agalabagana gatyaŋŋana agambajja gatya mugema. Olyoke owulire obuwoomi bw'olulimi Oluganda obukirako olugano muzabbandwe kubanga obuwoomi bw'amakeera bukuyigisa ekidaalimbo. Ate tetukugamba nti tokugumuka ng'emmandwa eŋŋenyi oba ng'asamidde musisi kubanga bino by'oggyamu bya nsonga nnyo ate bye by'envumbo ebitera okwogerebwa mu kyama babiri na babiri kubanga ogenda kusoma, ogenda kuyiga engero, ebisoko, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono byonna byonna ogenda kubisanga wano mu ngeri ya nantasosola ng'omugomo ogutta ensozi n'obuyamba. Okkalire wamma obudeewe obw'ettogero mu luya olyoke ofaananeko wamma akatemankonge we katereera ku luwe oba akanyomo we katereera wali ekuutambogo ate kukuutambogo ne litereera wali nyweza miziiza. Twogere ebigambo tunojjole kino na kiri okufaananako omutembyanju anojjola obugolima mu lubango. Wabula jangu ng'omukyala oyambadde gomesi weesibe kinnagayaaza busuuti gye ŋŋamba gomesi gye ŋŋamba omusajja jangu nga weeswanse omuzindaalo guyita omutega nsowera oteekeko oba onagireko mwana wattu ekizibaawo kyo. Kiyini kibi bwekityo kijjukirwa malima kyokka ate kinyolo kibi kijjukirwa ku mikolo n'olw'ensonga eyo mbagamba tetubeerabidde era y'ensonga lwaki tubakoowoola abava ebule n'ebweya mujje bassebo ne bannyabo tukube endaala wamma ddala ne mmandwa eranname olw'ensonga tugenda kubasomesa ku byafaayo bya Buganda, tugenda kubasomesa ku byafaayo bya Bassekabaka, ebyafaayo by'amasaza ga Buganda, tugenda kubasomesa ku byafaayo by'ebika byammwe, mujje mutegeere amakulu agali mu mannya gammwe agabatuumibwa Olunaku olwawangu nga munywanyi wabagulizaako ng'oluggi lw'ekibo olwo. Ekyamazima, tugende ffenna tufaananeko ssere akwatira ku lugoye lwo nga muli mu nnimiro. Okay, okitegedde ekintu ekyo. Beera nga lubaale oli ayogerwako atalwawo okukuba kiwenge. Tetwagala ate oddeeyo mu kwekasa ng'omuleerwe oba okwekwasa ng'omuleerwe agamba nti bakale abo baana baaboobo. Onaaba otuuse okufaananako ow'endogambi, kubanga afunda ku kikuba nsiko, ate nga tetwagadde. Mwana wattu, wejjuse ogambe ofaanana.